Nkwaniriza kuwena wena chaye kumide ku RTV Uganda, Aro Media to the World, jonani arugamanya gango kubanga mbatusa kolero njagala tutandikireko ewakanare mugume. Ologan mbon lubaderus, lutu sumbu watu lutema tulusala wanone wano, na inga kanare mugume ne Sasha Ferguson, bo olunakulwe gulo ku Mother's Day, bala biduako nga akasera bakamala wamu wona. Iranga next media journalist kanare mugume ne mchala Sasha Ferguson above deyo neba silencinga oba neba sirisa au nabona abadde babunge singambo nga bo webaya ukanyi oluvanyuma lokumalako Mother's Day nga bali mu bikujjuko. Iranga for several days rumors zibadde circulating ku social media nga bagamba nga kanare mugume ne mchala Sasha Ferguson webali ku Verge oba kundeko yego zokubanga baukana oluvanyuma lwa several marital challenges. Wabulanga obufumbo obutegeerebwa abo babulimu era ensonga zigondolwa abo abazirimu. Taking to his socials, Kanare Mugume yavuddeyo na expressing omukwano gwe ne wishes to his wife saying happy Mother's Day Mama Cairo. Cairo nono ye mwana alabika agambi okubanga yaleta obuzibu. Abantu bavayo ne boogera ku deni naye byonna byonna okujjako nga tubiwulidde okuva mu kamwa ka Kanare Mugume oba Sasha Ferguson bisigala bikyali ngambo. Era nga tujasigala nga tubatuusako bina bine binabanga bigendera ddala mu maaso. Mu response, Sasha Ferguson bwebatyo naye yamuthankize nagamba ng'ateekako love emojis saying thank you tata Cairo. Tegeza mwana waabwe Cairo bonabona bamwagala era nga bali responsible era nga reports revealing unto the two parents ba spends the Mother's Day together. Ekyongera okukakasa nti bali committed okuuma obufumbo bwabwe wabula so sikwawukana. Jonani arugamanyaga ngobanga oli mpya kaine subscribing nga hitika habe notification bujjakaka ojja kubanga watufuna ddala bulungi. Bulungi nnyo mweraba.